Statement kenja galo kugira kwa katono wekati nti guno murembe nti tuvude kumbere yo gamba nti abantu abasomieko nti bebaina okolera egwanga ebirunju bebaina okubera successful nechidala nti mulimu ebintu byetu kyakyalina kuzalawa de chintunga MDD oba music then music dance and drama ayo ati mwe falling omo and then nechi yalanga sports nti tujja tukirize tugane nti esawa zakati tuyina bannabya mizanyo abakubi bensero abasambi bomupira abali prominent abali successful abamanyi enyo kusinga ne ba professor okusinga ne ba lawyer nga professor waliwo watayinza kwogera ensi ne mukubira engalo ebane oba ne muwamatu nga Terry Hanna asobola okuyimirira awo ensi ne muwamatu tuyina abasajja abali respectful mu sekta ya MDD abasajja nga ba Jay-Z Jay-Z mu America asobola okwogera atali respectable tasobola okuvaayo crowd ne Muhammad tu ate nga ali influential okusinga ba PhD holders oba mu mateeka ninga taina bitabo te yasoma Jay-Z example jenyinzo kuwa Museveni tumulabye emirundi mingi ng'aleeta ba Kanye West. Ng'aleeta ba Akon. Lwaki tasitula Muhammad Nsereko najja. Oba lwaki Museveni tasitula ba professor. Abali eyo mu mawanga ag'enjawulo bannamateeka lwaki si basitula n'aleeta Uganda. Lwaki ateeka mu bwanana bw'ensimbi Kanye West ajje wano naye ng'amuleetedde engatto. N'ateeka mu bwanana bw'ensimbi Akon. Ajje wanenu waliwo nono mu Saudi yajja wano ne mukazi we nenga bakozi ba skits so argument eno tujije nyo kubuyigirize oba qualifications tujize ko intelligence nti egwanga Bwotunulira amawanga nga agali muko ekita bantu tutujja kutunulira omulembe gwa Adolf Hitler yayina zi gas chambers naye abantu abasinga ngo okutta abantu abakolanga chemicals ezezatanga abantu bali banna science ba scientists bebatabulanga chemicals ezo zebatekanga mu gas chambers nezitugumbula abantu ne bafa So, ekintu kino ekyogamba nti oyo wa MDD taina kyanenka na taina kya ngamba tetusobola kwogera naye tetusobola kutuula ku debate yemu. Tebikyakola. Omuntu gw'ozala wakati wa MDD kale katugeze nti nga bwe bagamba nti bamuwa miliyoni 5. Oba yafunga bwe twagamba nti percentage gye yafuna. Okwetoloola eggwanga lyonna nti yali owookubiri nti Electoral Commission yamuwa kifo kyakubiri naye nga ye yawangula naye Museveni n'amuwa ekifo kyakubiri kati ye muntu gw'ozalawa ensi etunuulidde nnyo abantu abo abalina kye bakoze abalina kye bafulumya nekyongerako bannaabwe abalala tikati guno omulembe gwe twagambanga nti abasibe b'amataayi be balina okuvaayo okwo ne boogera ensi be etunuulidde kati ensi etunuulidde abantu abo abataasoma
aba inspiring the generation na generations from zero to somewhere. Ye His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Nkwadde example abayimbi nga ba Beyoncé, abayimbi nga ba Rihanna, abayimbi nga ba DJ Khaled, bw'oyingira nno muzannyo gw'ensero omugenzi Kobe Bryant. So bo kino ekintu kikulaga ki nti kati ensi yeetaaga abantu abalina ku magezi amazaale ate abantu abasobola okwongera okusipayalinga societies ez'enjawulo. Kakati ojja kutunulira wano e Uganda ba professor betulina Dr. Lautuno, professor aina ebitabo newe as Dr. Lautuno. Nsereko gwe tasobola nakwenkana, bali amuleeba, ndowooza obalaba abalina ku bitabo, kiki kye bakyagamba eggwanga? Tunuulira ono omusajja eyawandiikanga history, Tango Odoi eyawandiikanga obutabo bwa history. Tango Odoi kati bamuteeka mu kubba bululu, ne historical Tango Odoi yasoma aina ebitabo, abadde awandiikanga butabo bwa history, naye kati Mwami Museveni amukozesa mu kubba bululu. Tango Odoi, Dombo, Emmanuel Dombo, who was once a guild president. Tunulira Emmanuel Dombo byakola bali mu kubba bululu. So kati ekyo kya qualifications zote zina kye ziyamba nsi, ensi etunulira muntu n'aba talina qualifications naye nga asobola okubeera successful ate asobola okuinspiringa societies endala. Kyekyo Omuganda wange.